Tuwaye webale nnyo okutwegattako. Ekiseera tuli mu kya kumpi twolekera kati omwaka omujja tubuzaayo akaseera katono nnyo. Mwebale nnyo okutwegattako yona gye musinziira. Nze Frank Olusimbi. Ku bench olunaku olwaleero era tugenda kugamba ebigambo nga bulijjo. Nina omusajja wa byafaayo mu Uganda wano abajjukira ebintu by'okulabirira abaana ab'oku nguudo gye byatandikira. Tosobola kubyogerako ng'omukulu ono tomwogeddeeko. Y'omu wano ku bannaddiini ab'enzikiriza y'abalokole abasookera ddala okuweereza amiini n'abagomosa ng'ayagala okubalemesa okubuulira enjiri. Dr. Reverend Kefa SEMPANGI, nsanyusa okulaba. Nange nsanyusa okulaba, sir. Nkuyise mu lokole kituufu? Kituufu. Naye nga ekkanisa gy'olimu kati ye Presbyterian? Yeah, Presbyterian. Birina enjawulo? Njawulo si aba Presbyterian baba mu Reformation yatandikibwa Martin Luther ng'ava mu kkanisa y'Abakatuliki. Okay. Ne bagenda ba John Knox. Era Reformation mwemuva Church of England. Ne Church of Uganda yo nayo mweva. Wabula nti e Bungereza King Henry ekyamujja ennyo mu Bakatuliki nga n'omukyala mulaga ayagala okuwasa. Nolwekyo ebyenjigiza doctrine tebigenda mu nnyo. Naye buno ogenda mu Scotland, Ireland, wala wonna emphasis yaabwe kyakigenderwa kwawukanamu mu byensomesa. Doctrine. Okay. Yeah. Wana Uganda otandika ddi okufuuka omuweereza wa Katonda w'amaanyi? Tusinga ojja nnyo mu limelight y'abalokole wano. Naye nze nali okukera mba tukutendereza. Aba kanisa ya Uganda. Kanisa ya Uganda y'emirembe. Okay. Headmaster wange yali omwami Bikangaga. Bikangaga. Headmaster wa Makerere College School. Okay. Kata bafulu gospel ba abazungu babuliriranga wabwe wao. Kanisa yabo nakati weli. Weli. Nenga omutaputa. Omuzungu ayogera kino omutaputa. Ayongera mu bibye. Mbikanga nangamba twatugenda tugende nsaba omuzungu oyo. Oluzungu wali olutegeera bulungi. Olutegeera bulungi. Omuyame kubanga omusajja oli amuvunulira sirowooza nti byayogera bituufu. Okay. Tugenda okuvunulira yasooka ya lezeero. Nga babuulira enjiri ya wabweru. Leslie Brown? Leslie. Okay. Leslie. Kaato oluvannyumako omusajja ono omwami ono John Obiri eyava Yeboa yava e Ghana. We Ghana. Naye naye wagendera okujja twali n'abaami omwami Lubega Katongole Matofu n'abalala. Mwe bakijjana awo mu kanisa. Naye bano bannange nali mpandisa akatabo teyako erinnya ki missionary days are over. Kakati abamissionary tebakyagala. Oli mu kilaasi kiggwa wandiika olwo. Nga ndi katulya mufuulu gospel naye nga nsoma mu university Makerere. Okay. Kakati abazungu ekigambo mission days are over tebakyagala naye nali ndaba nti abamissionary baali tebateba abantu bano ababuulizi b'enjiri abaffe. N'ebintu bagenda batuwandikako nze kubanga nagendako e Canada eyo nga tebikwatagana bulungi. History baali bamukyusaamu. Ebyo baagala. Yes. Kaali waliwo omwami bamutanga Ntende mu bisa bya Amin. Ye yali Sekretary wa Religious Affairs. N'angamba nti waliwo omusajja yazi wano ng'ava Ghana. Byayogerako nammwe ne bamukwatagana. Tugende mu tusisinkane tugende e Kibuye. Ne mwami Ntende oyo. Ekibuye wali kati awali Prayer Palace, right. Yes. Right. Waliwo mwami Musisi yadukanyawo. Grievous. Yes. Okay. Kakati twasisinkana nitukolaganyawo ne John Obiri. Era nangamba ti nange nkwetaaga onnyambe kubanga nange sinano mutaputa. Kale ne ngendawo. Ovudde mu full gospel. Nvudde mu full gospel. Naye no John Obiri naye nga olongo oli mulokole oba jesu akumumanyi luzungu ndi mulokole omaze okukkiriza obulokole kubanga nsira kutegeeza mubatu kutendereza. Okay. Era saabivaamu mwami Obiri ono yali mukatuliki mukulokakwe
kali byajja byava mu Catholic ebintu byonna byebakosanga mu Catholic yajja nabyo obubani kando biki kando zi amazi emisalaba byonna yajja nabyo era ndowooza abantu nga Wanga Idi Amin yayita John Obi nnakiwulira ekyo n'ekibuuzo kyamubuuza kyali kikyali yamugamba nti ndifa ddi Amin yabuuza yabuuza yagamba kyoba gwoli nabbi nze ndifa ddi kobiri kobiri olifa mu mwezi gwa March kakati ekigambo nekisigenda kisaasaana wano teyamubuulira mwaka teyamubuulira mwaka kaayi ndowooza abasiraamu ne bagamba Idi Amin ekyo omusajja omwegendereza bwe ekigambo kyayogera oyinza okutufaako mu mwezi gwaki ogwokusatu ogwokusatu Idi Amin nga acyamuka nga acyuka nga agamba gundi amugobye kyekyagobye obiri kyagobye obiri nawulira mbu Amin yali aloza yali wa CIA yali atya nnyo abalokole ngeja balina attachment ku America naye ati nga yo jono bise na attachment yonna ku bazungu wabula nti abantu abagendanga ekibuye bakikwewuunyisa obungi bw'abantu abo nga n'Amin akyewuunya nga naye akyewuunya kaakati ate nga nze Idi Amin mu biseera by'ensanvu eyo yayagalako ŋŋende Sandhurst kubanga ebyamagye kubanga bwenali nga ndi Makerere nga ndi chairman w'aba students aba arts etukola tutakola amazina naye nga buli ajja mu mazina ayambadde enkofiira etuga tutulowooza lwaki twita Idi Amin ono naye muzirikale eka neewuunya nnyo nagamba Makerere mu university kino kitalo kubanga abayigiriza abo tubale tubatya biki biki nangamba genda omufunye abayinza okusoma medicine kubanga yetaga abasawo bawakoleranga banno bwe mwa performing nga twazira bakulira executive yona tugenda nayagala nanjagala nnyo nanaenda kujja ku mazina nangamba ngende Sandhurst naye nno professor Todi yali professor oba school of fine art nangamba ki mwana gwe okola bulungi oluzungu mbadde njagala nkuweze mu university ginasomera mu London okumewo otwale ekifo kyange kale bwenawulira ekigambo ekyo ebyaidkaye bwafuuka president ahe nawulira nti lukwagala nani obiri nobiri nekireeta omutawaana yakuma mwamanyigana n'Amin nga tannafuuka ngaali muduumizi w'amagye yes ekyatawo omutawaana kubanga byatandika ebigambo by'abaana b'oku nguudo waaliwo mwami bamutanga jolejo kiwanuka yatandika express fc era abo baba express bajjanga ekibuye netubasabira nebagenda mu kisaawe nakuba amagoolo ttiimu y'amaanyi ttiimu y'amaanyi kaakati waliwo omusajja yajja bamutookero yali ava kololeyo kompany abali embassy ya America ng'aliranye ennyumba y'omugenzi lw'embassy zaake yaliko minisita mu biseera pt1 omwami nga bamutookero n'agamba enjiri eno njabadde njagadde nnyo naali agadde ojjeko ewange obuli efamire yange ekigambo kati nembusaba mwami jolejo kubanga nze sami byabufuzi ko jolejo nja kuwerekera bwe tutuuka eyo jolejo yamusajja mwogezi ng'eddoboozi ery'amaanyi tutusanga ennyumba nzigule naye abatuyise tebaliwo n'agamba babo omusajja yasumira bwereere ono luzungu lwaki bamufuira bwereere oyinza okuta abandi ku saawa kumi ate n'otabeerawo twayogeraawo mu ddiire dekera ndoza nga ttaano jojo nga tugende tuba tufuluma we tuti akaana kava mu kisenge eri kawanvudde akube kati nikali tikwogera jonde kujulira kabuuza taata waaluddawa nengamba kana tekaboogolya nnyo tukatiisa akali kakwabwe kati emikono tugenda mu kisenge nga wansi wajjudde omusaayi omusaayi bitundu by'amatu ebyolulimi famire yonna bagise musaayi kaana kano tibaakata keekweka wansi w'ekitanda kali bwe kaba batoki yange gye battamu taata waako maama waako nga tusobola kuwogera naye katwaleyo kasubi etwasobola okuzimba amaka g'abaana mu nsanvu mu ogumu waata bwe nnaku ntono ne kandandika okwogera nekabuuza kiki kyaliwo nekatubuula abasirikale bajja bakwata taata we maama we baganda be baki
basista mpozo akana kan omwami oli ajja kula mu government kakati yidi amin wali musema mutanga malera malera yali majoyo go basindika kujjo kunkwata hey. Bali bali woza tubanne kulagana no musajja kulachi zake oli kubatta oli bamtanga okero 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 okay okero okay era kati akana ako mwemwafa wano nzo kugoba wano mbisira bya amin now escape in advance kam katabuka na bike cart distant grief era bagaenda ka film ya nga movie ndo mwaka guno ogenda kutana bagaenda kaja mu film bagaenda kaja mu film malera yakunonya wano na wakola akole ko mulimu yanonya bubi nyo kulira ba munyumi yako bibi byerere ya bajja ne Land Rovers yes satu ne omusajja yali asumire kibuye nga musajja mulokole musirikale ye yampoli yakulabula na tufurumia akati twekweka bachuyanga sawa nga zigenanga msawe mu makere ku university kubanga linsomesa mu university kakati na funa sente okulinya akamba basi mvua nungendwa e Nairobi olwabe uwo mchawe twagana naye na kanaka ka first born bo tu ya ku border Uganda Kenya border nze simanyi nti tokirizibwa kufulumya sende suka siringi kikumi ekya Uganda eza Kenya tuenda ku border naso naye bali bampadde bane mitwa sente za Kenya bitano kakati omusajja ono atwala mukasenge kwali jetwayitanga jibayitanga nga baba nakuba kuba kyekinga noono omusirikale yantika mu bus yayagamba yadaluwa kyafuja kuyitawo banga sikana yinga mkayumba kusali fulumi niyo msije walaba sene za Kenya bitano nazo sino swalaba kuza ati ndi mukutambula na sinzi jako nanzi za siringi za Kenya chikumi cho ino okuba nacho ebina nabye sikali niyo basikali waliba mulaba kiyavansa amba yansambe samba ngapi ne pulanga na magezi gampete kanza yoku bus kutambula na sente chikusanya eh kutambula niya wewe kwali okona kwa kubanga sali akakayimba sali fulumi yandikoze kisingawo yandikoze kisingawo eri tuke Nairobi olonsika za twasulawo sikala siringi abiri muki munsawo tutuka ku airport kubanga mchalo yali professor wangi yampeza air ticket tuka ku airport wali wali musajja musamya Biaula tuogera Luganda. Mwana weka. Nabasanyukira. Inasanyukira na kwato omugugu. Afukutui sawo. Ne mwasiringi mako abili zile zawe. Zawali osigaza. Na ngamba chisinda kutuwa kusenta. Atuko odu mwana weka. Mpozo msija ni yamponya. Bali bachi yekinga sente siringi abili zaachi. Eze Kenya. Bachita nga airport ba fee. Airport fee. Zada abili. Kaiwa tatu wabutuwa tukwa gure ni mazini saba nizuwa msajia. Nengamu mutufu. Atoli na ye mpone dao. Na ye mpone dao. Nitikeza mukama anyambi dao. Na ye laba mu Amerika na marami yaka mukaga. Kati. Ukuva mu Kenya wagenda buterevu. Nagenda mu Holland. Umwami musajja president wa seminary mu nasumera. Mu Amerika. Westminster seminary. Nga mukwani wa professor wange wa. Yene Uganda. Mu Holland. Holland, okay. Kati bwansange ne mubula story yo nanga batujja mu America. Nimugamba ne. Nanga byenje kubifuna. Ya tiketi. Papule zikuyita. Byele musije ya bituweleza mu Holland. Tugenda mu Hague. Hague ni professor wangu. Okufuna visa. Omusa kati professor wangu yo ndiye musije mukuru style. Yagamba musije mu America. Nti onu refugee. Omwami kanaga tekisoboka. Tututwala bachi. Banonyi babu buda. Tekisoboka. Tuve Hague, tuvuze okuma mu Holland, mu Amsterdam. Waliwo akayumba katono nnyo. Kutuka ekika kakola kuba students ba America. Kutuka kaga machi American students. Ne ngamba professor wange. Lwaki sigeza kuwana. Omusajja n'awulira obusungu. Yalowooza nti aba Africa baliwo ekisoboka bo. Kubanga tuwagere noma ambasada mu America. Sawa namba na Ghana. Naye munangu bandeka wone busungu mukutte. No yingira akasenge. Ne nyingira akasenge akayumba ka akasenge kali Flux Museum awo mu Amsterdam. Omusira tunulira na mwe papula zange zonna. Na tunamu de mulimu kyamu.
Now, whenever I ask to the staff, now I call them, and when I put the agami in it, now I have to have a good time in America. Cook went to the room. Ningashi, young people. Oh, what you will get them, you say? The flag of your same on South Mayna, Nesma Mabia Seminary, Nem Maliza, Nate, what were about about young American that goes out with Japan? Idi Amin, nga mwami binayisa, chairman wafwe. Banda Uganda babera mu America. Mwami Semogeri yali mu America, Baodo Nkala. Waduwa mwami wama ulire, wama ulire yaliko sisibani. Na hiyo, Namakajo. Namakajo. Namakajo, na hiyo, tuwa kungananga na bo. Kati wabera wo, Nyerere nga teke denchi Idi Amin again. Nyinga Nyerere tayagala bantuba na international community. Gameti ya jako Idi Amin. Niba tuita emoshi, emoshi conference. Mwere first year chintu echo. Nga gameti. First year zenu wansa Idi Amin, babo. Conference, tuwa diyo banji, President Museveni yaliyo, Mwanga, Barutua, Dr. Alike, Martin. Yes, Mugumayo, Mugenso Monyo, Jok. Never try your group. Oro inabuvuna nyizi wachi mulukunga nolo. Batu ita bali mu diaspora. Ba itanga bantu bonna abali bagezezzaako kuliyo kujakani. Idi Amin. Wasigala oli active weyo wa. Nasigala ndi active mu America. Abakutegeza nga mu. Mwaba mu bachita kusekereterera. Ebikolo ebisula government. Okay. Twa kubanga na twa tumnaimanyi aliko last time American ambassador one. Mm. Godon somebody. Kali tuyambanga nnyo kubenga le connect card. Nga tuyamba nnyo tuwe connection na aba Israeli. Right. Banga nabo bali nga ba munya bachabesa bulungi. Kaatu badde moshi March 1979. Tugenda kwa mawota andikira wenyewe. Tugenda maso na Tuwaye ndine Dr. Reverend Kefa Sempanji.